lifestyle mwebale kutugoberera nze waswa Emmanuel sinzira nonga okubanga tuwuliziganya nawe Jolio na Rose Constructions ku 07 8 8 8 4 7 1 9 5 banonyeka abo bajja kutetekanyiza ebintu by'okuzimba mulabike nti ate mukikwasaganya. Kale polisi etandise okunoonyereza kuka audio akafulumye akagambibwa omayano mu Uganda nga teguna ku kamuvi libizibera allergies kumusango si kumusango kudoboozi erisaasaana ku social media erigambibwa nti lya ddoboozi lya mukulu Simeo Nsubuga ng'ono MP owa Kasanda South okusinziira ku Rachel Kawala omwogezi wa polisi mu bitundu bya Wamala region yavuddeyo n'agamba nti omukulu amanyikiddwa nga Abdallah Latif Sonko yagenze neyokubira enduulu ku polisi yabwe ey'omu Kiganda Police Station ng'agamba nti omukulu Simeo Nsubuga amutiisatiisa okumutuusaako obulabe. Okusinziira ku odi esaasaana, Simeo Nsubuga awulirwa eddoboozi erigambibwa nti lya Simeo liwulibwa ng'alaalika omukulu Abdallah Latif Sonko ng'amugamba nti oba kyagala okukuza abaana be, oba kyagala okubeera omulamu, yeesonyiwe ebigenda mu maaso byali mu kukola. Okusinziira ku birala ebiri mu ddoboozi lino biraga nti Simeo yalabudde Sonko n'amugamba nti alekeraawo okupereereza ba agenti be n'abawagizi be okugenda ewa Muhumuza. Muhumuza nno y'ono omukulu yawangula Simeo Nsubuga mu kamyufu ake Kasanda South oba okitegeera. So kati ono omukulu yatandise okubanga amulaalika okusinziira ku mukulu Abdallah Latif Sonko. Sonko mu bigambo byerera ayongera okunyula ng'agamba nti okulonda kwali kunalira otuuka mbu Simeo yamukwirako ku kasimu n'amugamba nti agala basisinkagane babeeko bibogera ebyekuusa ku by'obululu. Sonko kyatakkirizaganya nakyo. Then oluvannyuma n'amugamba nti munnange njagala ombuulire abantu bonna abagenda okukola ku polling stations ezo mpe amannya gaabwe ne bakwatako byonna buli agenda okukola ku polling section mu lunaku lw'okubala obululu. Sonko n'alabika nti yabigaana okugyako Sonko yagamba kimu Simeo noonya akalulu abantu bamatize bakulonde. Nti okuva olwo ekisonga kya byonna empeera nawe yatandikira Sonko ne Simeo enkolagana neebula obeerokwanga mbu yali amuteeka mu bintu by'okubba obululu. Sonko byatakkiriziganya nabyo era Sonko agamba nti okulonda kwali kunatera otuuka yewe yalina okulondeseza mu Kiganda baamugyawo ne bamwongera ne bamuteeka ku polling station endala owakitegeera era agenda okumaliza nga atewe baamugye nga Simeo baamukubiddwa akalulu owakitegeera. So Simeo bwato bwali Simeo nono yaliko omwogezi wa polisi eyaffe y'eggwanga eyo gyava n'akulira kondoza ne mu UN then gyava n'akomawo n'avuganye Kasanda South nga bw'alaba ono omukyala aliyo kati era neyali mwogezi wa polisi n'abakoba owakitegeera kati nono Simeo ono yali mwogezi wa polisi mu mitiyana eyo n'akuba ekintu kye n'ayitamu naye Simeo oyo omwe kuba avaayo ennyo okuwagira ekintu ky'okugikwatako ennyo nga bw'okiwulira era nga na think these are the effects ezatuukawo kubanga y'omu ku baali ennyo ku by'okukyusa akanywa kawairo ka 12 bba era nga mujjukira ebyamutuukako eyo nga bali eyo ewaabwe emitiyana oba bali ku mukolo gwa Ssaabasajja kyuma kya Yesu amala ayagala omuyoola oba okitegeera. So ebyo byebiriwo ku mukulu ono Simeo Nsubuga batamumanyiko mbajjukiza muyoyo. So effects z'okugikwatako ndoza sitandisa okujja oba zajja dda wabanga wakujja okuvuganya alina kujanga independent wabula kaadi ya NRM baagimusuuza dda. So polisi egambye tegenda kunoonyereza n'okwongera okukonfamirwa ku nsonga zino lwaki Simeo atiisatiisa okutta omuntu oba okutuusa obulabe ku muntu. So byebyo mwebale kutugoberera tuli ku lifestyle.